tugenze mu kupepeta yanga tufefeta kumacha kuna kurelo sifefeka baina uluna kurunja ululu kujabuza nene mu Australia baina Australia National Day uluna kunubalu teka wukubanga Bungereza mbisele biyali etani so colonizing ama wanga genja ulo kati Bungereza wali walo Australia na Australia wali wa Austria yiri mu Europe ne Australia eri ludda wa ne Australia yeri ndo zeri mu Indian Ocean eri mu Indian Ocean eri mu Indian kati jepogera kochi kwa Australia. Australia. Elimu India. Bajitanga New South. Bajitanga New South Wales. Neka tibajita. Bajita Australia. Abazungu bakolea enye fujo. Jitiri fujo. Baruwa nila enyo. Abangereza na Abafaransa. January ya bili mukaga. Lukumu lusambu. Chinana munana. Bungereza ya Londa. Captain Arthur Phillips. Akwata. Ne binjali abantu bali lukumi. Kakubo kuliko abasibe baba convict so kubama kumera gabu ngereza lusamfu niba mwela kuno naba kumi bikumi bisatu naba tuwala u naba teka kumeri niba genda Australia Bungereza ya Bungereza ya kwata abazibe misango eminene abatemu bani ba capital offenses babi ngabasibira wa Australia ne batwala bona Australia babere bulianze bikolobero mu Bungereza nge batwali batwala nge iwe ati bisere bati banazimba Suez Canal umanya wali nge dawega tawali yes Egypt eranga ba era Egypt bagamba it's a country on two continents kakati bali nga baita betolola bwe nibaite Morocco, nibajiano West African Coast gabo laba Vasco da gama kuyatambu kanabuwe baite Mary ya ite yobuetio na yeto olola nesara nedawa negena mu Australia katu batu ukeyo basanga yuba aboriginals bano yuba Nancy abayo sangu abayo yuba tuine liba Red Indian ni baba lumba ni baba jaketa kari yawe ilabu unakule balubalanga Invasion Day Sosi National Day gaba liwe balu jabuza katulugendo silwali lwangu era abantu makumi asatu bafira mukubo kyesale abantu abalina jaguza beba wamba oba abawambibwa abawambibwa katata kuna abawamba bajaguza neda abawambibwa be si beba jaguza ani ali nokujaguza zindoza nti kati wano echenja ulo wano wano tuina abanunule na abanunula katata abanunule beba jaguza kati abanunule bega takubawamba bega takubawamba wano ne bajaguza bajaguliza wa ne bajaguliza wa sija kusobola oboli na jo reportinga oboli reportinga ko oboli wa kokera usi oboli wa jati eri echambogo oboli wa kuplot 10 echa dondo oboli reportinga ndiye bivo bije bi reporting bwa bije nyakulambala ikatulumbo lwali bava bungereza abantu lukumi ne bagenda okutuka nga asatu mafu nga bafiride mukubo ne batuka mu nsene mpya jukira omusana gwaka mu Australia weather mpya abantu ne bafa ne waba wange ekyo kye kireetera okuba nti ensi eyo eri mu nnyo obumenyi bw'amateeka bungi nnyo kiri historical olwokuba Bungereza yakwatanga buli mujemu abatemu abakwasiba abakazi abakwata abaana ababba ebintu nga bonna babasibira Australia kyova nti Australia waliyo nnyo obukozi bw'ebikolobero ene nnyo zirumbagana nezesanga ngaawo mu kibuga javeyo okuba nti omusayi gwabwe gwonna gwa bumenyi bw'amateeka bakwata bumenyi bw'amateeka ne babayiwa awantu wamu ngabo tunakwata kuna ababbi bonabona nga tubasibira kalangala kubako ukizinga kati abo bonabona ne bezaalamu ne bakola breed ezababbi oba maleto zababbi ira mausiri ya tomala gatambula ngabo olaba bazungu bwe bakola wano leke bunyonyi obuzinga zingo buli kuleke bunyonyi bagenda nga basibira ka abantu abenjawulo nti abalwadde mu kirwadde kya leprosi tubasibirawo abalwadde ekirwadde kya gundi tubasibirawo abakola bino obuzinga obuli ku gundi eyo tuze ne wano bakikolanga kuleke Victoria nyo kuleke kizinga kati bweti Australia bweri olukuna kuno balutongoza lukumu actually yali 10 8 lukumu lunana 18 08 baba kola kibalu 18 08 rubaja kuzemiaka makumi asatu bejali jiweze bwichabalumba Benjamin Netanyahu akomye mu office yakoma mu office ayingi dembo mukisangi kyo mukaga kebereza
Ejisi miaka abiri mkumpi mwena. Aingi delero. Aingi delero mwofis. Officially. Ejisanje chomu kaga. Ugenda kuli le mundu wevuga. Omusajyo yubana. Ah, ngane.